Abalimi b'emiyembe bakaaba oluvannyuma lw'akawuka kayite fruit fly okulumba emiyembe gyabwe ekiviiriddeko n'okubula obutale bw'amawanga ag'ebweru olw'emiyembe gino obutaba ku mutindo anti ne juice ava mutaba na buwoomi. Seza nnyo. Emyaka esatu tetufunangako sente mu kuva mu miyembe olw'akawuka ka fruit flies. Dr. Julian Adeli ngo n'alima miyembe ku yiika eziri mu 10 agamba nti afiiriddwa ensimbi eziri mu kawumbi kamu olw'akawuka kano akavunza emiyembe. Ndiko okulima olwaliro twalibadde bulungi naye nga ngamba tufiiriddwa sente teziri wansi ya bilioni 3 nga Delight Uganda ze twalibadde twakafuna mu myaka esatu kuva bwe twatandika production. Naye nze ndi mugumu, ndi muntu mugumiikiriza ate akwata mpola. The cost we have incurred to maintain the gardens, we can't pay the laborers, we have no right solution to sorting out this mango pandemic. Now I call it pandemic. Now we really don't know what to do. Bano bagamba obumu ku bubonero kw'olabira nti omuyembe gulumbiddwa kawuka kano kwe kubanga guyiwa amazzi okuvunda ebikola okwengererera n'ebirala. Mu nteekateeka ya gavumenti okulwanyisa akawuka kano, minisitule y'ebyobulimi wamu n'ekitongole ki Private Sector Foundation Uganda basisinkanye abalimi okusobola okutema empenda ku butya bwe bayinza okulwanyisa akawuka kano akatwaliddemu n'ebyenfuna by'eggwanga okweveera nga myuka kamisona w'okukuuma ebirime kiyite crop protection e France Tumbweine bwannyonnyola. This one, if you, as you see this, this leaf, as it grow when it's coming for flowering, it will not give a flower. Abalimi abasoba mu 7 bwe babanguddwa mu bitundu ebyenjawulo omuli okukola obutego obukwata obuwuka buno okufuuyira ebirime byabwe n'ebirala. The male and reduce all the male. The female cannot lay more eggs. You remember when the female eats, it oviposts, it lays eggs inside the fruit, and it is these fruits that become, it is these eggs that become the worms, which people call the maggots. So if the female is not fertilized, then it cannot lay those eggs. Kibanga kizibu, kiri ku ggwanga lyonna. Twalabye nti tulina okukolera wamu nga government, private sector, the development partners, naffe nga companies, n'abalimi n'omulimi owa wansi. Mary Kajumba okuva mu PSFU wano wasabidde abalimi okukolera awamu okulaba nga beekulaakulanya kuba ky'ekigendererwa kya gavumenti okulaba nga buli muntu yejja mu bwavu. Abantu balina obukugu ba workers. Was it for the increased productivity za companies zino n'okulaba nga quality of the kind of things they produce ebeera ku mutindo gwa international market. Ebyo bwe biba bwe bityo nga tulowooza gavumenti yalowooza if that is done bajja ku increasing a competitiveness of Uganda's product. Baabalimi balaze essuubi ery'okwongera ku mutindo era ne bakubiriza bannaabwe mu kitundu kino obutawummuza nkumbi kubanga terimba. How to fight, we have to spray, we have different type of herbicides which should be used by the farmers. Josephine Lunkuse yakusakidde eggulire lino ku Rwabukedde TV.